Yes, Projan Media natera mba nkomyewo wano kutegeeza amawuli agagenda maaso mu nsike ya entertainment olunaku lwaleero. Zene nsike ya entertainment nze kwa stories nyingi olunaku lwaleero pozo ziyita mbukwakwayawo nkuletedde story ya Rema girabyekaawo Rema Namakula naye eri awo kwetedde story ya omwavu wakufa. Omwavu leero mukuleetedde mbujjuvu n'enkunyonyola gye yava okutuuka mu Uganda okutuuka nga akadole ka green oba kakatuni ka green oba giyita animation kwaki bagikozesa olunaku olwaleero nziguddewo bwe ntyo nga sinagenda maaso nsooka n'okugamba nti sooka osubscribinge ku Projan Media TV osobole okubanga ofuna amawulire buli kaseera naye ate ogenda gafuna otya ng'ohitinze notification bell akantu kali awo kalinga akadde gwe just kanyigeeko kajja kuba active osobole okubanga notifications ozifuna direct ku simu yo nga buli oteekayo story oba ogifuna kati ngeno story egenda kujja ng'omaze okuhitinga notification bell bulungi nnyo ddala wabula siyinza agenda mu maaso nze naggamba enkola yange esooka nentumirako ababadde bagenze mu maaso nga bakomentinga ku Projan Media TV bulungi nnyo ddala wali Arab Suleiman nkutumidde nnyo webale comment zo nziraba webale nnyo okwekumya Projan Media TV Princess Joan nkulaba kwoli nnyo bulungi nnyo ku Projan Media TV ng'era okola mulimu gw'amaanyi nnyo n'akasanyu Edith nkulaba gy'oli nnyo wali Jordan kwoli nnyo ku Projan Media TV bulungi nnyo ddala waliwo Lutaya Oliver nkulabye waliwo Salma Oman naye nkulabye webale okwekumya ku Projan Media TV Rama Aisha nkulaba kwoli nnyo okwekumya ku Projan Media TV okola mulimu gw'amaanyi nnyo Maureen Morena K nkulaba kwoli nnyo ddala nnyo ku Projan Media TV waliwo Mildred Nakiyingi naawe comment yo nagirabye era okola kyamaanyi nnyo ku Projan Media TV waliwo lino erinnya lya Nemosoma wabula ngenda kuba ndisoma busomi nyikuta kunyikuta munyambeko mu pronouncing emu abali ku Projan Media TV oba naawe nannyiniryo osobola okuvaayo n'otuwa pronunciation entuufu mu WhatsApp group yaffe waliwo eri ROOR lyerinnya lyeryo lyokka lyemba solo kusomerako naawe osobola okubanga ongamba nakandi Farida asobola kwerabira kakinina Karo naawe Rina ali emakerere Chikoni B webale nnyo okwekumya Projan Media TV nina nkulaba kwoli nnyo ku Projan Media TV okola omulimu gw'amaanyi nnyo olunaku olwaleero story gyendese oba essaawa zino story gyenguse nayo ya eri security conscious oba oyinza ogamba nti kubanga kulabula eri security nti waliwo olugambo lwenfunye nga nze bwe nagamba si lugambo wabula waliwo amawulire genfunyeko nti waliwo abavubuka abeetegese okuba obucupa ku kivulu kya Rema Namakula. Rema Namakula eyali mukyala Kenzo alina ekivulu nga 14 egenda kuba Valentine's Day wali ku Hotel Africana ng'emitwalo 10 okuyingira n'obukadde obugwamu awo ku table oba obukadde 10 sirishwa bulungi naye nga kyemanyi sente nnyingi nnyo ku table obukadde nga 10 ku table kugenda kuba abantu 10 n'emitwalo 10 okuyingira ordinary pulide wabula abavubuka abeetegese okukuba obucupa ti bano bagamba mbu bwe baba tebakkiriza Eddy Kenzo okulaba muwala we nti bagenda bakole fujjo ku kivulu kya Rema Namakula ku Valentine's Day ne obulanze n'endowooza yange ndala nnyo naawe gwali Projan Media TV osobola okuvaayo naye n'ongamba bano abavubuka kituufu gye bali oba just waliwo abagezako okutiisatiisa oba okudivertinga obwongo bw'abantu bave ku kivulu kino naye nga nze wano ku Projan Media TV nze nkugamba nti tewali akuba bucupa agenda ku kivulu kya mitwalo 10 naawe vaayo ngambe bwe kiba kisoboka vaayo otesify ngo ngambe nti kisobokera ddala naye nze nga wano Projan Media TV kyengezako okugamba nti emitwalo 10 teri muntu asasula mitwalo 10 n'agenda n'akasuka obucupa mu kivulu kya banne era nze nsuubira nti ago mawulire mafu era yena anagakuleetera mugambe bugambiddayo n'amawulire go ongezako wano kulabira ku Projan Media TV nga bweri enkola yange nze nkuleetera amawulire ne nkutegeeza ekifaayo mu gwakati wano mu ggwanga so olwo lugambo olufunyo temulugenderako si lutuufu nnyo nyongero kikaatiriza teri asasula emitwalo 10 n'agenda n'akuba obucupa ku kivulu ky'omuntu omulala oba teri alisasula obukadde 10 n'agenda n'akuba obucupa so olwo lugambo nnyo era beerimbika mu manya ga Eddy Kenzo nti Eddy Kenzo yabawadde ssente bw'oba tebakkiriza Kenzo okulaba Amaru Musuuza batamumanyiye muwala wa Eddy Kenzo Rema gwayina ssaawa zino ne Dr. Amuza Sebunya ngere mabegakaawo Kenzo yavaayo n'acomplaininga nti ku birthday ye tebamukiriza kulaba ku birthday ya muwala we tebamukiriza kubeera na muwala we era kyali kyamuyisa bubi nnyo so bano abavubuka bavuddeyo wabula sizagamba nti bavubuka wabula olugambo lwavuddeyo nti abavubuka beetegese naye nze nkubuulira teri asasula mitwalo 10 n'akuba bucupa weekumidde Projan Media TV ogenda kuba owona ebintu nga bino olugambo lw'ekisirusiru ng'olwo oluyitingana mu bantu aba bulijjo so naye nze nkubuulira weekumye Projan Media TV ogenda kuba ofuna okulabula okungi nnyo wano Projan Media TV ekikivulu tugenda kuba tukikutuusaako butereevu
kuba ffe Projan Media TV twewaayo kusakira amawulire oba okunoonyeza ebintu ng'ebyo ebikusanyusa n'okunoonyeza abantu bo bosinga okwagala okulaba nga tubikutuusako wano Projan Media TV. Nagamba Projan Media TV tetukoma ku bino bye tukola bino byokka. Nagamba videography kwetuli nnyo bulungi nnyo era waaka waffe mabegako wamulagako maaso awo tugenda kuba tulifuna waako omulala gwe tugenda okukulagako ng'era ali serious nnyo. Abalala atana subscribinga okola nsobi y'amaanyi nnyo. Subscribinga ohitinga notification bell, likinga, commentinga, naawe genda awo comment box ombulire omuntu asosasula emitwalo 10 n'agenda n'akuba obucupa mpe ndowooza yonna gwali Projan Media TV kakinina nkulaba koli maka mbadde nkwerabire omaani kwoli nnyo masitula ow'ekikyusa nkulabye kwoli nnyo ku Projan Media TV era okola omulimu gw'amaanyi nnyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.